amanya n'eddoboozi Ofuman Ssempebwa. Kakati munnange n'olunaku olwaleero ekifo kino twali tukikulazeeko emabega naye ate ne tuba nga tukwata ebintu eby'enjawulo ebisangibwamu. Lunaku olwaleero tulina kuba kyanjawulo nti tulina ensolo ze tugenda okuba nga tutunuulira zifaana zitya. Ekifo kyenjogerako abamu mukiyita zoo naye nga bakiyita Uganda Wildlife Education Center ekisangibwa Entebbe. Olunaku olwaleero tugenda kubaako bye tuyiga, tugenda kubaako bye tumanya ebikwatagana ku nsolo nga 2 zokka ezigenda okuba nga tukulambuza. Ne nkugamba nti nno kano ke kaseera naawe obeere ng'ojja mu zoo Entebbe oyige bakusomese bakulage ebikwatagana ku kifo kino. Ne nkukubiriza ate obeere nga weegatta ku mukulu gwaffe ogwa Destination Uganda, ogende osubscribing ate oyongere okuyiga bingi ebisangibwa oba bingi bye tugezaako okuba nga tukuleetera. Tugenda kubanga ate twetoolamu katono tugende tukulage ebitulese olunaku olwaleero. Katukomewo. Nkukulisayo mu kuwumulako okwo kwe tubaddeko kansubire nti ekifaananyi otandise okuba nga okiraba kyetugenda okuba nga tusomesa oba kyetugenda okuba nga tuyigirizibwako olunaku olwaleero. Kyenjagala naawe ate ojje weerabirako maaso ku maaso nti wano ffe tukikuleetedde ogezeeko okukiraba ku TV yo ate osobole okujja mu Entebbe obeere ng'okiraba. Munaye nkujjukiza nti akakokola kano tekakuvaako ogezaako okuba nga weetangira ekirwadde ekya COVID-19. Amaaso gange ye munnaffe agenda okuba nga atulambuza, agenda kuba nga atubuulira ebintu ebikwatagana ku kifo kino oba wano we tutudde wennyini na lwaki emabega wange nga boolaba bafaana we watyo waliwo ekinyonyi zingamba ekinyonyi bwe kityo bwe kifaanana. Agenda kuba nga atuwa buli kimu ekikwatagana ku kifo kino. Kamange tusanyusa okulaba. Amanya nze Mwesti Julius abasinga bampita Mr. Wildlife era nsomesa ebisolo wano ku zoo gwe mulimu gwange gwenkola, nsomesa abantu ebyobutonde. Olunaku olwaleero tuzze nga twagala kuyiga natera n'okulambula kuba abantu bangi nnyo bagobera bye tusomesa abantu. Olunaku olwaleero wano we tuli wenjagala tutandikire. So kati ssaawa zino we tuli tubayita wetland ecosystem mu Kizungu oba ekifo ekirimu ebisolo ebibeera mu ntobazi, so kye tuyita wetland ecosystem. So wano we tuli ssaawa zino waliwo ekinyonyi kiri awo kirina omumwa gulinga engato ate ekyo oba kiba kirina omumwa omutono tukiyita omumwa gwakyo muzungu tuguyita beak, naye nga oba kiba kirina omumwa munene tuguyita bill. So the bill of this bird looks like a shoe. So oba okwata shoe plus bill ofuna shoe bill. So erinnya lyakyo bakiyita shoe bill lwakuba omumwa gufaanana nga ki ng'engato. Then tugende mu maaso, ekikinyonyi oba okitunulidde bulungi abazungu baba balabako dinosaurs muziwulira muzimanyi. Mu Uganda situbira bwa tulina erinnya lya dinosaur, naye dinosaurs ensolo zaggwawo tugamba mu luzungu tugamba ziri extinct, zaggwawo. Naye nga ate according ku science bagamba waliwo ebisolo ebisobola kukola ki okuba nga birabika n'endabika yaabyo efaanana mugeze dinosaurs zaggwawo. So omuzungu bw'omugamba dinosaurs zaggwawo n'ajja mu Uganda alaba kino ekinyonyi agamba mulimba dinosaurs zikyaliwo. Era so ensonga ki ekinyonyi kino ne gorillas ebikyakulembedde mu kuleeta abalambuzi mu Uganda. Naye mu binyonyi byonna bye tulina mu Uganda kino kye flag bearer kyekisinza okuleeta abantu mu Uganda lwa nsonga abantu bagamba kiri prehistoric. Noba okitunula entunula yaakyo tekiri kinyonyi nga bulijjo nga bolaba kalooli. Kino kyo kyanjawulo. Era no mu Uganda tulinamu bitono. There are less than 500 individuals mu Uganda. Lwaki bitono? Tetugenda okutandikira lwaki bitono. Ekisooka bubeera mu ntobazi ate bubeera kimu kimu. It's one. Kitambula mu luzungu tugamba kiri solitary. Kitambula kyokka. Bimitinga mu courtship times. Abo bimitinga mu courtship times batwalira nga weeks ntonotono nga bamaze okumamira amagi bajja kuhakinga obwana bubiri oba kamu. Naye nga nkesa bakinze abaana bawalodde abaana babiri bajja kumenga sure abafidinga omu asigalewo omwana omu. So kitegeeza bo baagala nnyo obeere ng'oweeyiya weka oli omu. So it is one man's army. Then ekirala lwaki bitono ekisookerwako
entobazi. Ekigambo entobazi topic nnene. Entobazi mu bufunze kitegeeza ekifo ekirimu amazzi, ettaka n'omuddo n'ebisolo ebibeera mu kifo ekyo. So ekisolo kyose okubeera mu kifo nga kirimu amazzi, mulimu omuddo, mulimu ettaka, tukiyita wetland mu luzungu. So kwebyo kasa kimu kiba kibulawo tekifuuka wetland. Kitegeeza ekifuula wetland oba olutobazi biba bisolo bibeeramu, types z'emiddo zibeeramu, amazzi agalimu. So entobazi zimu zitambula, endala zibeera nga ziyimiridde tezitambula. Tugezaako okukola okuleetinga ekibiyita semi-natural environment, okuleetingako embeera n'ensolo nebanga eri mu zoo enyumirwe egambe kitegeeza ndi waka. Okitegeera? So kati ssaawa zino tulinako wetland ecosystem muno, tulinamu engaali, tulinamu eno shubiiri mu Luganda bagita burwe mu Luganda, mu Luzungu tugita shubi nga bwe manyonyodde. Then tulinamu n'enjobe eri eno mabega statunga bagiyita enjobe mu Luganda. So kati bino ebintu byonna byolabamu no mu mazzi tulinamu emamba, era beddira emamba ne mu mamba muno tugirina mu mazzi. So kati kyenyinza okulaga lwaki tubirina bwe biti. Enjobe erya muddo ogubeera mu ntobazi. Oba emaze okulya omuddo, shubiire efuna vision okulaba emamba eri mu mazzi. Singa abeerako omuddo mungi eba tesobola kulaba mamba. Kitegeeza emamba ebeera nga ewa emmere shubiiru. Okitegeedde? Kati ate emamba ye shubiire ebanga nyingi, emamba bwe ziba nyingi zijja kwonoona wansi. Kitegeeza shubiire n'okontrolinga population yaki y'emamba. Muno tulinamu obukere n'obwennyanja obulala. Kitegeeza emamba erina okubulya gamba tebukola ki ne butubweyonga gamba kifo kisigale nga kibalansinga. So buli omu ali wano yeetaaga munne mu bufunze. Kiyita food chain or food web. So each animal interacts with each other. Wabula kwemu kitegeeza olutobazi tosobola kulaba nga lulabika bulungi. Lukulaba olutobazi ng'olina oyimiridde olutobazi nga lulabika bulungi, manya waliwo abalumanaginga beebo bunkulaze. Ekisinza okwonoona like life yakino kubanga kitono. Entobazi tuzimazeeko. Tuzimbyemu amayumba, tuzimbyemu ebimuli, tuzimbyemu ebintu bingi. Abalala kati batandise okubanga tukola ki tuteekamu ne factories. Naye ng'ate buli kwonoona olutobazi ate birala naye olutobazi lwo luzibu. Era olusirika ate kino ky'olutobazi lwoba nga lukoze eki luvuddeko n'ovaawo lwolwezaako. Nga lwolwokka kyekinyonyi kyasinza okuba nga kigumiikiriza. Kisobola kubeera mu kifo kimu okumala essaawa ezo 4 nga kirinze emmamba ejje kigirye. It's the most patient bird. Mu binyonyi byonna tekisinzeeyo okuba kigumiikiriza. Kabe ne kalooli tekisoboka naye kiri mu gurupu ya kalooli. Tuzita stock family. Tulinamu kalooli, tulinamu open build stock mu Luganda. Kimbo kinyonyi kibwa n'akatuli mu makati g'omuntu. Open build stock. Tulinamu yellow build stock, kirina omumwa nga gulina kala ya yellow. Tulinamu ekibayita saddle build stock, kirina flag ya Uganda on its beak. So naye nga yonna stock family. Ate Uganda byonna ebirina. So shubiiri nga bwe manyonyodde kyekinyonyi ekibeera mu ntobazi ezituyita Ramsar sites. Ramsar sites kitegeeza entobazi ezirina omugaso gwa nsi yonna. The wetland of international importance kankiteeke mu Luzungu biri wansi wa 500 individuals. Lwansonga ezembagamba okola olwentobazi okubanga kizaala omwana omu ate it can even kisobola kunyiiga nekiva wano mu Uganda nekigenda Sudan nekigamba Uganda entanie. So kyekugamba before tulina about 75 individuals naye nga gamba kati less than 500 kitegeeza biringa mu 300 individuals. Kimuzaala luvannyuma lwa bbanga ki? That's very interesting. Kati olaba shubiiri eno ezaala omwana omu. Omwana amala emyaka egi 3 okuba machuwa naye nga asobola okuzaala. Naye taata ne maama bajja kwawukana okumala emyaka 5. So it is very interesting. Kino kyoncho kyanjawulo. Wabadde okyanyonyera ku kintu ky'okuba nti bazaala omwana. Bo lwaki bakikola bwe batyo? Kambuze ekigambo kyo nti bo lwaki bazaala omwana omu ate n'amala ebbanga ddere nga tebali bonna kiki? Omuntu obusinga environment babeera. So waliwo kati nga waliwo okuzaala kuli naturally nga bugamba edda Bible egamba muzaale mukole ki? Naye ate kati bo ne government negamba ate abo tubazaala tubateekewa. Negamba kati introducing family planning. Gamba bo baagala kujjawo kiri muzaale mwale. Their system nga ebinyonyi sina nashubizo kawala ebinyonyi nabyo ensolo ndala nezaala omwana omu. Kiringa bwalaba ente ng'ezadde omwana omu. So it is their system that's how bwe kiri.
nenjerenga ngamba n'entobazi nga bwe zibeera zirimu challenges nyingi obwazaala abaana babiri n'abaraizinga kitegeeza okuba manage nga kijja mufuukira kizibu ate sometimes ajja kubuuka agende kunoonya ekyokulya nabwakoma ate nga takyalaba mwana we so baba alina omwana omu asobola mutambulizaku eriiso because competition mu nsuko naye si nyangu. Wano mu zoo mulinawo bimeka ebifaanagana bwe biti? Tulinawo ebinyonyi 5 tulinako biri bina waliwo kino waliwo ekirala kiri eri then waliwo ebirala bibiri twabitadde eri munda eri so lwaki twabitadde bibiri nga mukugambe ekyo kibeera solitary naye bwe tulaba nga male and female ate nga ebirazeemu signs of courtship tubyawula ate tetuteeka mu environment abantu balaba tubyawula tubiteeka gamba mubeere eyo era biri eri mabega naye nga tosobola kumanya nti webiri bibiri mbiraba naye nga tosobola kukkiriza nti nabantu bagende because bajja kuba babinterruptinga nnyo atejjuka nga tulina bitono webizaala ate tona tuba tusobola tuwakea by all means nekisurvivinga. Bizibu ki ebisinga okuba nga bisinkana endwadde ezibitawaanya mu bijjanjaba mutya? Kati obudde obusinga kati ng'ebinyonyi obulwadde obusinga okuaffectinga ebinyonyi nga bwegamba senyiga ekwata ebinyonyi nga bad flu nga bwenkugamba wala ebinyonyi ebiva Europe nga bijja ne bibuuka bituusa mu bbanga ne bisanga carbon dioxide eva mu factories mu motoka biki ne bifunira esenyiga naye nga jika bamaze okupulani nga tujjatuukira mu kifo bwekiti mu Uganda so babituukirawo nga bize nesenyiga buli kino kiba kirimu around that environment. Obudde obusinga tukwatibwa senyiga twalawo senyiga y'ebinyonyi yajja neta n'enkoko Masaka all those areas kitegeeza ayabireeta yalyani ebyo ebinyonyi byava bweru nga bibuuka naye bisanga waggulu waliyo carbon dioxide instead okufuna fresh air byasanga muki carbon dioxide empewo embi ne bifunayo senyiga ne bijutira mu Uganda naye twageza ko tujjanjaba tuli okay. Wano mwali mfunyeeko incidents zonna okuba nti ebinyonyi bino byali birwaddeko? Kati sawa zino kusinziira nga watukola omuzungu kituyita wildlife monitoring and okuba nga tubitunulira nnyo ebinyonyi obanga tulabye nga embeera zaakyo zituuseemu tulinga bwe tulina eddwaliro tukola health checkups kubanga tumanya buli mwaka tumakinga sure tukola health checkups emirundi ng'egyo ng'ena kumanya ntuno life ye eryetaaga wano ku zoo tetukola so kitegeeza in case batusanzeemu ng'erina obulwadde bwonna bwe tusanze ng'abasawo baffe nga balina babujjanjabanga tebunaba nakukola ki nakufeedingibwa ensonga kyo kinyonyi ensolo kyonna ekintu kyekiba ne bwe kifa singa ffe abakozi aba tusobola kukikwatako omusawo yakikwatako n'akitwala mu ddwaliro kubanga kifu n'atukolako research n'amanya obulwadde bwe kifudde kisobola kuaffectinga endala n'ekirala covid tezibinafuna naye kyembagamba covid wobanga oze wano ku zoo kulambula n'otuuka wano ku zoo weyambadde masiki oba kintu kyonna ng'okyolina mu ngalo n'okikanyugira ensolo kitegeeza oba ossa ensolo direct era bw'olinga poocha opookiza ensolo eziri mu zoo oba okoze omusango munene lwakuba covid mu luzungu tugamba eri zoonotic kigambo zoonotic kitegeeza obulwadde bukwata ensolo n'abantu buli nsolo yonna eri wano esobola kufuna covid in case tubeera careful era bano tuli sensitive nnyo tojja kuzunga tuyambadde masike tujja kukkiriza totuuka muzungu kulambula ate n'ogijjako nekiteeka mu bulago era n'ogizaako buli point wotambula waliwo amazzi g'okunaba mu ngalo ba educators tuba ne sanitizer tukusprayinga most cases gamba at least tolina wa affectinga wano era nzo tukyawa tukujanjaba nnyo naye mutusonyiwe naye twagala ensolo zaffe zibeere ki zibeere endamu so tutwagala bino bifune covid naye nga covid esobola okukwata ensolo z'omu nsiko n'abantu era totuuka n'okanyugira ekintu kyonna era okanyugira ekintu kyonna ensolo guba mukyangu wano kuzi. Waliwo ebiseera ebisinga tulaba nti nno omuntu bw'abanga wakufeedinga ensolo nga zino abaawo akasente kabaawa kituufu oba si kituufu? So kati tulinako program bazita behind the scenes jjukira zoo eno byolabe kifo where tusobola training ensolo zaffe nga tusobola kuba friendly n'abantu nga tusobola kutuusako obulabe so tulinako program bazita behind the scenes ogenda where other visitors don't reach so inaka contribution akoka neka contribution akoba okoze munyegana ziba $5 omuzungu asasala $7 ka contribution akoba okoze kaba ka contributing ku welfare y'ebisolo okitegedde so obo olinga donor oba support ensolo direct because when you buy the food tujjukwa n'okola ki naye ngo osooka notumenga sure oli negative covid
Gutamba every kind of time you come close to animals, tukusanitizing. Making sure oyamba de mask yo, making sure our animal is safe, you're also what? Safe. Ninga program tujikola kugamba abantu basupportinga ku nsolo zaffe. Munda muno ndabamu ekinyonyi kya shobill mulimu n'akasolo akalala. Tewabaawo okusikanga n'omugwa nti nno oli matwale gange. Kati enjobe ne shobill tulinamu n'engaali crane ne mamba nga bwe nkugambye nga tutandika buli omu wano alina omulimu gwe. Buli omu alina ofiisi ye. Kati yo ofiisi yona yali agamba noonya mamba. Ona agamba njagala nkendeze ku muddo olabe bulungi emamba yo. Okiraba? Ne mamba yegamba kankendeze obukere obuli wano asisi ondabe bulungi. So buli omu alina omulimu gwe. Okitegedde kati nze sawa zino nazze wano okusomesa abantu. Waliwo yaza okufeedinga ebisolo, waliwo yaza okukirininga abantu bagenda okuyitira, waliwo ali mu kumakinga sure fence y'ebisolo eri ngumu. So tulina buzibu, buli omu ali ku mulimu gwe n'ebisolo kyezibeera. Ekisembayo ku binyonyi bino mu kulaba okuko eri bannayuganda abajja okuba nga balaba ebinyonyi bino n'abagezaako okuba nga abasaanyaawo entobazi zino mulama ki gw'olina? So kati nze sawa zino amazima agembagamba bannayuganda okusookera ddala okumanya nti no zuweere first of all mujje mulambule eri open abagamba zitera open mujje mulambule era zuwano tulina ebinyonyi biri 270 birds ebitalina mu cage biri free range ng'ojja n'olambula ebinyonyi naye ng'ebeera tuwane ne tukusomesa tulina binoculars tulina ebitabo by'ebinyonyi ojja n'okola ki n'olaba n'oyiga ku binyonyi ku mpaki y'entobazi mugamba Abanyayuganda mubeere careful. Entobazi oba ozoonoona bulijjo nkyogera oteekamu ssente okola ki okwonoona olutobazi noyiwamu ettaka n'okola otya naye ate otobazi okwonoona ebyotaddemu tebiteekamu ssente lyolujja nanstop ne lyonoona ate n'okaaba still olutobazi obanga oluvuddemu lwosobola kukola ki wezaako. Then ekirala mbadde mbasaba Uganda eno nsi nnyingi nnyo tugiwe respect tugyagale ate tukuume ebyobutonde nga bwe biri nga Mukama nga bwe yabituwa because bwe tubanga nga bugombo birala nga bye tubirina kati waliwo abaabikuuma kitegere ne tubisangako naffe ne tugezaako kitegeeza naffe tulina okuyigiriza abato abana abato abagenda okukula nabo bajja babiyige nabo babikuume kugambe kibeere nga chain nga bwevuga egaali kana akantu ne kaddamu kali ebeere chain okitegeera. So kati conservation etenda kukoma kuffe ffenna abaliko emyaka ezijja nabo bayiga ebyobutonde. Nga tumaliriza ng'oggyeko bino emmamba n'ebikere ebiri muno munda kyanjawulo si ekirala kye mugezaako okulaba nga mufiidinga oba nga mulabira ekisolo kino oba ebisolo bino mmere kikaaki? Okay, kale so eno tugireetera omuddo ne tugireetera carrots tuzita supplements chachu cabbage tuzita supplements egamba ensolo efunemu appetizer etuuse ku diet. Then kiri tukifunire engege tilapia nesooka ne tujjako scale zino bazita fins bine gana magamita babigirijimba obusobola gifumita wano nga buzibu yafuna kugambe kimire bulungi ngebe terina buzibu naye nga jati zi supplements ensolo lwaki tukikolera bwezi tugamba obanga okujjako emmere tukuwadde nawe weeyigirize kweyiiya weeyiiye noonyanonyamu kosobola okufuna kalye naffe tinga tukongerezaako. That's how we create semination environment kugambe ensolo webeere ng'eri mu kifo naye ng'ezifa eri waka mu nsiko. Munaffe omulabe waffe wa Star TV n'eggwanga kansuubire nti ebintu bitegedde bingi agezezaako kubanga byatunyonnyola era nange nengattako ku mulanga gwe nti abantu abasaanyaawo entobazi mukola kibi nnyo okubanga musaanyaawo ebifo bino kubanga ekinyonyi nga kino kyolaba emabega wano ne kale akasolo akalakola wali eri enjobe entobazi ge maka gaabwe nga bwe bakugambe nti bo obulamu bwabwe nga gwe bw'oyagala okubeera mu ddiiro ewuwo n'osanyuka n'onyumirwa ne bano bali mu ddiiro ewaabwe basanyuka banyuma era ne gamba nti banyumirwa ne kugamba nti mulekerawo okusaanyaawo entobazi kuba muba musaanyaawo obutonde obufaanagana bwe butyo. Bisolo bitono nnyo wano mu ggwanga era kugambe nti kino kibeera kyokka kiri isolated ate kiri patient ssaawa 4 ng'ayimiridde wano ku lutobazi alinda kyakulya ate gwe bw'olusaanyaawo kiba kitegeeza nti nno obulamu bwe nabwe ogenda kubanga obusaanyaawo. Sigenda kubanga nsukako awo tugenda kwetololamu katono nnyo tulabe ekisingako awo tovaawo. So tulina ebifaananyi wano biraga emiddo egy'enjawulo egibeera mu ntobazi
waliwo guno omuddo waliwo guno omumpi guno gubeera tugiyita waterlily mu luzungu. So eno waterlily eba n'ekimuli, omusana bwe gujja nga opening ekimuli bwe gugenda nga kiclosinga. So that kind of movement tugiyita anastic movement mu science. Then olaba n'amazzi agali kumpi n'ogwo omuddo guno gabeera mayonjo nnyo kugamba guno omuddo gwe bisinga emirandira gyagwo esinga okuba nga zifilitaringa ki amazzi ne gweba nga mayonjo. Wano tukolaga bbulwe nga ali mu environment ye mu ntobazi bato babeera n'ebirala. Then wano fo tuba tukolaga maapu ya Uganda ezosobola kusanga entobazi ez'enjawulo, era wano neyosobola kujja buddewo bweddembe ng'olambudde mu zoo n'ojja n'okola ki n'obisoma n'onyumirwa. Then wano tukolaga activities ezikolebwa mu ntobazi, kulambula ebinyonyi nga bwekugambye, abantu bajja ne balambula ebinyonyi nga babana ki n'amaato. Wano transport abantu bakozesa entobazi kubanga asobola kuva mu kifo kirala n'agenda mu kirala asobola nga tayonoonye. Abasinga mugenda ne tunoonya amazzi gakunywa ate amanyiza gabeera mayonjo ate nga malungi gagabeera nga bagatuluminya. Wano tukolaga ebintu ebikyasinza okwonoona ki entobazi. Ekisooka okuyiwa kasasiro mu ntobazi, ekyokubiri abakuba amatafaali naye nga n'okwata amatafaali n'ogakuba mu lutobazi ng'onoonya ebbumba olutobazi erosero oba okoze ki olwonoonye. Then ekirala abajja n'ogaa ne mulima ki mu ntobazi oba ne mutunda entobazi bagamba land for sale kumbi gw'otunda lutobazi tekikkirizibwa ate kimenya mateeka. Then okuzimba mu ntobazi ennyumba, oba ozimba lutobazi ennyumba bw'otyo mu ntobazi enkuba bweyongera era amazzi gajja kuyingira munda. So bino bye tukulaga nti n'ebikolwa ebibi ebisobola okukola ki kwonoona olutobazi. So tukubuuza osobola otya okumakinga sure olutobazi nawe olukozesa oba noba nga emirimu gy'okola teruzikola ki terugimalako mirembe oba terugyonoona. Ekisooka kkiriza omuddo gukole ki gukule. Omuddo ogukula mu lutobazi kitegeeza olutobazi ojja kubeerawo nga bwe n'abasoso bagamba olutobazi lukula nga olukwa amazzi muddo n'ettaka. Then ngaba ng'oli mu kifo nga kiriko ensozi, ekifo gwe bakiba nga kirimu ensozi ate amazzi bwe gaveeyo ne gakola ki enkuba bw'etonnya amazzi ne gakwatira eno kitegeeza gajja sigala nga gaseritalinga amazzi gasigale geeyongera. So kuleetingako channel ey'amazzi ogalina okuyita gagende mu lutobazi omuddo ng'ogulese kitegeeza olutobazi ojjataka kuba nga gusengeeja amazzi kubenga amazzi agaliwo gaba mayonjo. Then obulambuzi mulambule ebinyonyi mulambule entobazi, ekyo kiba kirungi kiyita ecotourism okulambula nga teyonoonye. Then wano banga waliwo ebinnyanja biri mu kifo mubifiiringe mu ttaka mwekengemu sure nti tebisigalamu nga biri stagnant olutobazi lusobola okuba nga lukola ki lurikavalinga omulundi ogwokubiri. N'ekirala tukuleetingako emirimu gisobola okukola ki kisobola okuba nga tukola naye nga tetwonoonye ki ntobazi. Osobola kugamba sigenda kuyiga enjobe kandunda embuzi, ekitegedde yatisita we enjobe beewonye kati oba oyagala kulya ennyama ng'olya nyama yaki ya mbuzi. Then oba oyagala kumanya ebikwata ku ntobazi then jangu onoosome oba genda mu NEMA bakusomese oba oyagala kumanya bintobazi butakola ki butakola nsobola okusanga oba ng'olina omusango gw'okoze. Then abantu kubanga tweyongedde mu bungi nakyo kikola ki ate kyonoona ntobazi. Kitegeeza kozesa family planning oba tukontrolinga population okubanga ate abantu tebasobola kuba bangi ate ne tudemandinga ettaka nga teraba wetland is the best option ate kibanga kibi. Then okubanga tukola ki tusomesa abantu emigaso gy'entobazi ate n'okwonoona otobazi bibi ki ebikola ki ebivaamu. Then n'ebisigadde oba ng'omazi ng'abantu abakuba amatafaali kolekako ebinnya obifiiringa olutobazi lwojja kukomawo. Yeah.
tukyali ffenna ku munyenye gw'eggwanga bwe tukulamuliza ebifo eby'enjawulo. Munnange kansubire nti ekinyonyi Shubiru ogezezzaako okuba nga oyiga, ogezezzaako okuba nga omanya ebikikwatako n'ebyafaayo byakyo na lwaki bitono nnyo mu ggwanga Uganda. Munnange ekirwadde kya COVID-19 ekirwadde kyamaanyi, kimazeewo ebintu bingi nnyo. Kantu kano kolaba tekanvaako, naate waliwo we tutuuse wala kejji amaanyi nga bw'ogiraba efaana bw'eti emabega wange. Kansubire nti osobola okuba nga ofumiitiriza ki kye tugenda okuba nga ate tuyiga olunaku olwaleero. Mu zoo aba mu iweke mulimu ebisolo bingi nnyo eby'enjawulo, naye n'olunaku olwaleero twagale tukwataganeko n'ebisolo nga 2-3 bye tugenda okuba nga tukulaga olunaku olwaleero. Wano we ntuuse keegi eno mulimu empologoma. Empologoma ozimanyi? Biki by'omanyi ku mpologoma? Wali okujjako okuba nti oziraba bulabi, biki by'omanyiiko? Kakati nomunange olunaku olwaleero bitwagala okuba nga aye tukusomesa, tukuyigirize bifaananisa empologoma zeeyisa zitya, okujjako okumanya nti nno tuzimanyi nti zo ennyama bwe bulamu bwazo. Biki mugaso ki oguli mu mpologoma zino na lwaki wano omuzu we ziri? Ebisingako awo maaso gange nkyali ne munnange agezezzaako okuba nga tutambula naye okuva gye twatandikidde, atubuulira ebyafaayo n'ebitonotono ebikwata ku bisolo bino. Nze nkyali Mwesige Julius, Mr. Wildlife, era musomesa w'ebisolo wano ku zoo. Katuli ku kabaka w'ebisolo. Empologoma nsolo zibeera mu guruupu, ekibinja, era zikwatanira wamu, era tosobola okuba nga okulembera guruupu nga weeyawudde. Mulina okuba nga mukola ki? Mukwatanira wamu. So zo zibeera ne guruupu mu luzungu tugita pride. A pride of lions, a group of lions tugita pride. Ensonga like information w'abaana. Pride ebeera group of lions. Then the hair around the neck of a lion tugita meni.
MANE, then eddoboozi eryekuba tuyita roar, abaana batugamba raa. So tugamba a sound of a lion. When you ask a child what's the sound of a lion, say a lion raa, because ye mu Luganda tugamba ewuluguma. So bwe wulugumira wano omuntu ali mu kilomita 8 aba alina ogiwulira, kabaka aba ayogedde. Ate bamutunira mu kabaka aba ayogedde kiba kiwedde. Ekyokubiri, lwaki empologoma the king of the jungle zezikulira ensiko. Empologoma zino wana betambula egenda ng'emakinga. Esooka kwata omuti ne guscratchinga neteekako nesusu ne urine ogamba n'empologoma wange zigamba wano waliwo nanyiniwo. Ositegeera lwaki empologoma ye king of the jungle? Endabika yaayo erina mene erabika azifa erina crown. Gamba Katonda yagitonda ekulembera ensiko. Ekirala kabaka, tulina kabaka mu Uganda. Olabeko kabaka ng'alima. Weewuddeko ntuna kabaka omusaze ng'akola bwa poota ku kizimbe. Nende tekisoboka lwa nsonga n'empologoma naye nga baginoonyeza emmere n'erya. Ensonga ki? Other female lions bagane bajja ne bahuntinga ne bagireetera emmere naye nga nsonga zonna zeeyiiya. Naye ate yo bamuleetera. Wulira obukulembeze buva wa Katonda. Ekirala bulaba n'empologoma eyo yokka eno banga etambula eri majestic. Ogirabako ng'olaba mukulembeze akola ki? Ate eba etudde mu nsiko ebeera waggulu w'endala. Ensonga kino ogyokola mu zoo muno tuyita enrichment areas nga tugizimbira platform waggulu walina okubeera eyagala VIP yagala ebeere waggulu w'ebirala era webeera ng'eri ku rock oba ku jjinja oba kunga ku kiswa oba ku kintu kyonna waggulu yebe yagalira bye zibeera strategic zibeera waggulu ne zipulaninga. Empologoma tesobola kutta nsolo nga tuziza okupulaninga tekisoboka. Era ebisinga ebyo tukola nze ngamba tubukopa ku butonde because obutonde buliko original tebupretendinga. Mukitegeera? So tudde ku pooti ndala. Empologoma eryaki? Tuziwa ennyama. Tetugisiika, tuzaagala royi, tuzaagala bulinzaali, tuzaagala nnyama ng'eri fresh eriko akasaayi. Naye tosobola giwa nsolo ndamu. Anyway nga tuvudde n'amateeka gakolera ebisolo. Empologoma n'ogiwa embuzi endamu kati enkya embuzi teriiwo kati nga gwaliko ekolera ki? Ekukolera ki? Kitegeeza gwaddako. So tukikola tutya? Wano tusobola okukwata ennyama tugiteeka mu muti waggulu nga tumaze ozigalira eri munda ne tumala ne tukola ki? Ne tufuluma ne tuzigulira ne zijja ne zinoonya ekosa senses zonna esimeeringa. Sometimes teekako n'obusa bw'ensolo zoba ng'engabi ne buwunyiriza gamba essence ya smell gyokozeseza ennyama esobola ogiraba osobola giwunyiriza ng'eri muti naye gamba kati after seeing the meat what next newalampa nekola ki? Kati oba okwalampa ne bigiremera negwa wansi nesituka era naddemu ekipinga ng'egezaako at the end nemaza ng'efunye ennyama. Kati exercise obadde oyagala bwetyo tugikola. So tukiyita watuyita food enrichment. Waliwo empologoma etwajja mu nsiko nga ye bagisanga mu trench nga ate yo tekulidde wano naye nga letukale stewing nga netukaleeta wano twakaleeta wano kati tulina ekibita integration okubanga eri friendly n'endala eyita mu process eyo eba danger. Sometimes empologoma efa oba ensolo efa obanga tebagikkiriza banne kugikkiriza naye nga abanga ekkiriziddwa bulungi esobola kubeera n'endala. So twenyereza ezaliddwa wano esobola okukola ki? Esobola okubeera wano. Naye ate abantu ababuuza abasinga bagamba lwaki ensolo bwe ziba nga nnyingi bwe zizaala temuziza mu nsiko. Nga bagamba waliwo amateeka agafuga ebisolo. Ate kati ngaffe waliwo badoctors baffe balina okumakinga sure bamanye ensolo bwe tugiza mu nsiko egenda survivinga. Emaze okumanyira nnyo abantu bamanyira abantu ejja basembera bagite oba egenda balya. Oba b'olirizinga emu egenda kugikiriza eri mu nsiko oba nayo zirina ebibinja. So okukuza ensolo mu nsiko kirimu obukwakulizo bungi kirungi naye kirimu obukwakulizo bungi sorry. So kati nga wano empologoma zaffe za zoo tuzikwata ne tuzijja ate buli empologoma erya kilo 10 z'ennyama. Tulina empologoma 7 enkulu ate buli empologoma erya kilo 10 kitegeeza ezirya kilo 7 buli lunaku. Naye kitegeeza ate sizo ensolo zokka ze tulina wano tulina ensolo nyingi z'okulabirira. Omuntu oba n'embuzi ng'eri omudde n'okulumya omutwe kati ate empologoma jjuka zo tojja zigamba covid olaba there's covid manya sente teziri tebimanyi bya sente zizagala kulya oba wazimanyiza
amount of food zino kugendera awo. Sawa meka ze mugizako kubanga muziririsako. So sawa meka mu luzungu tulina ebigambo bibiri ekyo bita diano and nocturnal. Ekigambo diano ensolo etambula emisana, nze gwe mbuzi nte tambula misana. Tulinawo nocturnal tambula kiro. Mukama yazitonda kwebaka ki emisana zitambula ekiro. Lwaki? Singa engabi ebeera mu nsuko emisana nga eri empologoma n'egitwala emisinde eba egenda kulya ddi? Mukama yagamba zino ensolo ziriwo omuddo musooke mufune ekyokulya. Obutuuka ekiro bambe mwekweke mubeere mu mayumba gammwe. Ojjika ne mu nsoko mulimu kafyu ekumala essaawa 18 ku 2 olunaku lwonna. Obudde obusinge bayeebase kugamba Katonda gigonza yeebake bali bafune emirembe nabo balyeko. Naye singa agiproductive eba egenda kumala kwabalala emirembe. Ogambe wano tulinawo ensolo empologoma 7. Families ziri mu families oba just ziri families ezimu zazalibwa wano, endala twazijja outside the country zizireta wano. Abantu abasinga bagamba lwaki mufuna ensolo wabweru nemuzireta mu zoo. Ensolo ezalibwa mu zoo ekulidde mu zoo kiba kyangu kugiza mu zoo ndala. Naye ensolo bazaliddwa mu nsiko nekulira mu nsiko kiba kizibu okugijja mu nsiko. Anyway, you're not supposed to pick a happy animal from the wild ate ogirete mu zoo. Except nga ndwadde mulekwa nga ofanize oba erina injury ng'etaaga treatment. Era bw'ogijanjaba ne banga ewenye mu budde butono ng'ekyasobola okuddayo waka girekedde waka. Naye bw'olaba nekesobola ogizizaayo nga tajja kusurvivinga gireke ebeere mu zoo. So buli nsolo ziri wano mu zoo zirina ensonga lwaki ziri wano. Tetugamba tugende mu nsiko tuyige tuleete ebyeri mugye mulabe. Era abantu abanyegana bajagamba lwaki ensolo nga ntono. And this is not a national park. This is education center. Jangu okole ki? Osome. Abantu abasinga ekintu kya national park and education center tebakitegeera bulungi. Kanjagala leero bakitegeere. Tulina ebintu by'obulambuzi bya types nyingi. Tulinawo national park, tulinawo sanctuary, tulinawo zoo, tulinawo game reserves, tulinawo forests, tulinawo wetlands. Tulina ebifo byonna byaki bya bulambuzi. Byawukana bitya? Zoo kiba kifo nga kiringa bwolaba cages oba kiri seminacho naye nga osobola kujja gwabeera wabweru n'olaba yensolo ebeera mu cage. Naye mu national park gwabeera mu cage, emotoka ebeera cage. Naye ate ensolo zetuleeta wano tuzeeta za kusomesa abantu, sizagamba zibeeraawo mu national park ozirabe. Tojagamba mubugamba ezo nalabya elephant nyiri wano nga mwine elephant emu. Kunelabesa national park ate ne zoo is just an education center. So kansobera abantu bajja kitegeereraawo. Then tulinako game reserves. Game reserve kibeera nga reserved area kugamba national park ensonga ziba zeeyongedde mu national park emu. Musaa muzitranslocate ne muzija mu national park ne mutwala mu reserved land. Reserve kitegeeza special area kiringa bagamba tusavinge. Obadde wasavinga kw'ettaka lye kugamba in case project yeni nebe ekulaakulanye nja ku expandinga. So national park ensonga ziba zeeyongedde so azijja mu national park n'oziteeka mu ttaka leero wa saving a reserved land. Game kitegeeza nsolo so ozijje mu national park n'oziteeka mu reserves. For example tulinako Murchison Falls National Park abadde mu giraffes nga zeeyongedde naye nga waliwo game reserve bagita Pian Upe game reserve. Tetukwata giraffes ne tuzijja mu Pian Upe ne tuzitwala wa mu reserve. Kitegeeza obadde wa reserving ekintu kyo kigambo kiri kiriya tikyetaaga na kwemenya omutwe. Empologoma zikendeera in 2011 is it 2011 I think it's like around 16-15 Uganda are losing empologoma 11 lions which were poisoned. Those lions were poisoned because zalya ente y'omulunzi yayalundira mu national park. Jikafe tugamba national park si yakulundiramu gwe n'oluganda n'olundiramu. Kitegeeza kati empologoma eri ennyama ekola ekyo ogirekedde menu empya. Bulijjo obadde olya akawunga ka muwogo oba olya amatooke naye omusamo akuleetedde amakoloni nawe gwelyeko. So tekitegeeza tojja kunyiga ng'oli omuleetedde ennyama. So kati sajja poisoning empologoma 11 lions ne zifa. Naye ate abasinga ensolo esinga mu nsuku ezifa empologoma zifa ng'abantu baziwadde obutwa bazitega ebyuma kale zirina ebizibu bingi. Jjuka n'ensuku erimu competition from other predators, leopards, what climate bwekyuka is affecting, zina diseases. So zina ebizibu bingi. By the way gwolaba ensolo n'omusuko zina ebizibu togamba fe tulina ennaku gavumenti tuyambe n'ensolo zigamba gavumenti etuyambe no zina ebizibu byazo.
ngoba obeera mu family ne challenges n'ensolo ziba ne challenges esobola kulya one day nemala 2 weeks nga tezeemu okulya okufuna ekyokulya si kyangu so ngamba nebafa abanyayuganda tukole nnyo because ensolo efuna ekyokulya nga kiryawo nekyo ekola nnyo okufuna ekyokulya ffenna tukolera kulya nakubaawo nakufuna wetwebaka n'ensolo bweze bwe zibeera ye kaseeba eridde nebaawo nefuna okwebaka oba wansi w'ejjinja bamukeevu ng'ebaawo. Oyogedde ku kyokuba nti ate waliwo ze mujja ebweru ne mugizita ne muzigatta wano ezo tezireetawo enkyankalanya mu zino ezisangibwa wano. Naye nakati jjukira tulinako kituyita empologoma first of all zirina ebika bibiri tulinako African lions and Asiatic lions oba Indian lions kanjogere nga empologoma enjeru n'ezaffe ez'Abafrika. Kati empologoma zaffe eza Africa zina tuyita subspecies mulimu zina ekirevu nga kya black Babale lions tulinako Congo lions East African lions zina mu Africa mulimu ebika birala by'empologoma subspecies of African lions nekitegeeza point esooka sebe tuse ku species level eba esobola kuzaala from another species. Kankyogere mu njera enyangu tulina abantu tuyita homo sapiens humans naye nga tulina species za njawulo tulinamu abazungu tulinamu abayindi tulinamu abajapani tulinamu abachina tulinamu abalala naye munyayuganda asobola kuzaala muyindi omwana nakola ki naye nga species za njawulo so kati ensolo ziba tuzigye wabwere tuzireeta wano ng'eri African lion neetuuka wano mu zoo nga tumanyi tino yagenda bwere naye yava waka this is the homeland so bwe tukola integration nebeera successful oba ne tuzi-interactinga nezaffe zibadde wano ezi-interactinga ne zizaala kiba beta naye ng'ate still bwe ziba nga zizadde nnyo ocontrollinga ekyoyita inbreeding tukola wildlife exchange programs kugamba zoo emu eyine tigers ne tuziwa ki empologoma kati nga tayiga twabawaddewo obukima ne batuwa tayiga ekitegede twabawadde tayiga twabawaddewo obukima ne batuwa tayiga jjukira ffe tulina enkima nnyingi kati n'empologoma naffe sibabawayo empologoma enkazi ne batuwa esajja oba ne batuwa ensolo ndala because tuli members bitongole byebyo nkugambe pazabu and waza ekitegeera so tulina enkwatagana nga ffe abakuma ebisolo bya mu nsi yonna. Tweyanziza nnyo munnange ebikwatagana ku mpologoma tebiggwayo nange nina bingi nnyo byensobodde okuba nga ate njiga olunaku olwayiro kansuubire nti naawe ekifaananyi ogezezzaako okuba nga okiraba ekintu kyemugamba nti lwaki baleeta empologoma ne bagijja ebweru ate ne bagiteeka muno balina ensonga lwaki bakola ki bazireeta ezibeera nga zikola ki nga zonna zibeera wano naye ekifo kikino nga bakikola kifo kyamaanyi kifo kiriko n'amasannyalaze batugambye nti bo bano bayiga kiro ekiro baba bayiga gye tuba twebase ate bo baba bayiga tulaba nti ebiseera ebisinga abantu kantandikire ku bantu nga ffe nti tulinamu amawanga ag'enjawulo empologoma zino zo ziri zitya? Kati zo empologoma nazo zirina enjawulo nnene ku bisolo birala jjukira ekisooka ziri mu kibinja kituyita kapa kati kapa ensolo ziri mu famire ya kapa ensolo ziri mu famire ya kapa ziri nsolo nyingi nga bugamba tulina families waka tulina ebika so gamba beddira kino nazo n'ensolo zibeeramu ne families bwe zityo so tulina famire ya kapa ne famire ya kapa eyawukanamu ebitundu bibiri waliwo kapa ennene ne kapa entono kati empologoma eri mu kibinja kya kapa ennene so mu kapa ennene okubanga oli mu gurupu ya kapa ennene olina okubanga olinamu oli mu family tuyita genus name oba inotanga erinnya lyo litandika ne genus name tuyita Panthera so lion tujita Panthera leo is a lion then we know another Panthera which is called Panthera tigris is a tiger we know Panthera onca yebera jaguar efaananga leopard so kati those Pantheras oba ensolo ziri mu kibinja ekyo tuyita Panthera ye title eweebwanga kibinja nga kya big cats era kita yeteriimu ekitegedde then kati empologoma yabadde nga yesingayo obunene naye nga mukate eyo mu gurupu ya kati ennene tiger yesinga obunene era katuli basanyufu mu Uganda tulina tigers tulina lions tulina ne cheetahs oba tulina tiger tulina gifuna yalinya mu Luganda era mbadde nsaba maybe kabaka oba katiikiro watuwe erinnya ly'Oluganda
lya tayiga juka ekintu ekyo bakimusaba dda naye simanyi wa watuuse mbatubulire tufune erinnya ly'oluganda tubabutizinge. Then n'ekyokubiri tulinako enkate endala leopard naye tugina wano mu zoo sobola kujja naye nemukola ki nemugiraba. Tulinayo ne kita naye tetuli bulungi tutukakasa bulungi erinnya lyabo abalala bagamba namundagi abalala bagamba birala tetuli very sure bagamba kita mu luganda naye bagiyita batya. Then ekirala tulinayo obusumolo cats bakapentono nga bwolaba okasimba those genet cats. Tulinawo emondo savo cats, tulinawo civet cats, tulinawo kale bukatsi obutono. So kitegeeza ni kita umwete mwegwa kita n'ebirimu among the small cats. Naye nga big cats zo ziboroguma we call it roaring mu luzungu naye ate yo kita tekola ki tewuluguma. Then tulinayo big cats enjala zayo ziba zitambula esobola ku expandinga nekola bwetere kuba ensolo oliyo oba nekola ki nekita zayo tezitambula zibeera outside. Big cats zonna cats ziri mu kibinja ekinene ezo zitambula kiro kita yeedduka misana. So ensolo ng'ensonga tubasa kubanga tuzaawula tuva mu cats ndala oba mu kapa ndala. Munange ebintu bitegedde nabano nabo family zino nga boziraba ensolo zino zirinamu ebika ebyenjawulo nga babadde agezaako kubanga atunnyonnyola kansubire nti ebyo nabye ogezezaako kubanga obitegeera bingi tesobola kubanga tubimalayo olunaku olwaleero. Kansubire nti oyize kansubire nti otegedde ebikwatagana ku nsolo zino. Kino ekifo kye tulimu olunaku olwaleero kifo kya kusomesa abantu, kifo kya kusomesa abantu biki ebikwatagana ku nsolo zino, lwaki ziri wano na lwaki abantu baagala bazijjumbire bakujja kubanga bakola ki nga baziraba. Munaye nga bwe nkugambye nti bingi tebiggwawo. Kanetolemu katono tukomawo tovaawo. Abanyayuganda basiima nnyo okujja wano okulambula ebisolo ate tubaagala nnyo zuye baagala nnyo kubanga mujja ne mulaba ebisolo. Naye kyembasaba kiri kintu kimu okujja wano okulaba ekisolo mu zoo kintu kirungi naye ate kiba kirungi ensolo ng'eri waka mu nsiko weesinga okufunira emirembe. So mbadde mbasaba tukendeeze nnyo okubanga tutema emiti okwonoona ebyobutonde lwa nsonga buli kwonoona obutonde ensolo zinoonya w'okukola ki ow'okubeera ne wabula. Obanga tufunayo ezo entono ziba zifunye omukisa tuzeeta wano mu zoo naye waliyo nnyingi eziri mu nsiko naye nga tezirina wakubeera. Esinga zifa tezirina bujjanjabi tezirina mu mbeera nnungi lwakuba singa obudde businga ebintu ebisinga tusenda national parks netuteeka mu factories netukola ebintu bingi ebyonoona obutonde. Naye mbadde mbasaba tulekera okwonoona obutonde tubukuume bubeerewo omulembe guno ogubirabe n'oguddako n'oguliddako n'emirembe. Amiina. Mwebale nnyo mwebaliddera. Nze Mwezi Julius Mr. Wildlife omusomesa w'ebisolo ono ku zoo. Obadde mulabi bulungi munange gwe tutambudde naye olunaku olwaleero. Kansubire nti ensolo ozirabye, kansubire nti oyize bingi ebikwatagana ku nsolo. Empologoma nga bw'ozirabaawo wamu n'ekinyonyi ekya shubbiru bingi mu ggwanga bingi tosobola kubanga obimalayo olunaku olwaleero.
Munnange wano omulango ogwange guli nti ebifo nga bino byatekebwawo eri bannaffe bannayuganda okujja okuba nti mulambula, okujja okuba nti musomesebwa ate muyige bingi ebikwatagana ku nsolo zino. Oyinza okuba nga okirabaawo naye nga tomanyi mugaso gwakyo, naye bw'ojja mu kifo kino Uganda Wildlife Education Center bingi by'oyiga, bingi by'osobola okuba nga omanya. Kakati munnange nkwebaza okuba nga tutambudde ffenna, tulambudde ffenna mu kifo kino. Tubaddewoko ebbanga eriwerako, naye munnange olunaku olwaleero twagadde ate tujje tusomese, kansuubire nti era bingi by'oyize. Sigenda kubanga nsukako wano olunaku olwaleero, njagala okwebaza bannange bonna be natambudde nabo abasobodde okuba nga bakutuusaako ekifaananyi ekyo. Babalanda abadde ku kamera, omusunsuzi Irene, nekwebaza okuba nti webale kubanga osunsulira pulogulaamu eyo. Sigenda kubanga nsukako olunaku olwaleero, musule bulungi, mweraba.